Kali, ebya unyisa nga bitagwa munsi. Ebya unyisa nga bitagwa munsi. Waliwo omukyala mu South Africa amenye record eya World Guinness of Records, Guinness Book of Records. Ekitabo kiwandiika bannaggwano abasinga okukola ebyakabi mu nsi yonna. Luliwo ono ndirabikirako mu kitabo ekyo tomanya. Omukyala ono amenye record oluvannyuma lw'okuzaala abaana 10 omulundi gumu, 10 children, n'abagatta ku balongo babadalina. Kaka kusomenemu katono nyono kauli mu Lungereza. A South African woman has given birth to 10 babies, breaking the record, the Guinness World Book of Records, held by Maliani Halima Sise, who gave birth to 9 children in Morocco last month. Gosiame Tamara Sithole, 37, amanya mugawuli de Gosiame Simara Sosole, myaka 37, yazadde abaana 10, boyinza kuyita ba tuplets. Two more than doctors had earlier detected during the medical scans at a hospital in Pretoria last night. Sithole, who has 6-year-old twins, said that her pregnancy was natural and wasn't on fertility treatment. What message do you have about this? Mukatege dako burunji nyo, bawe amanyikiduanga Teboho Sosesi. Linya zibu. Teboho Sotetsi. Teboho Totetsi. Omukyala ono yamuwulidde annyonnyole n'agamba nti olubuto abaaba alina olubuto lunene. Olubuto lwe lwali nnomo ng'embuto endala era agamba nti yalufuna bufunyi, tiyalusaako bintu biri artificial n'akatono. Agamba nti omwami we yamuteeka buteesi wali wansi n'amukanjabula n'amufunisa olubuto n'amaliriza nga munnange azadde abaana 10. Ono amenye likodi y'omukyala Maliani Halima Sise. Yazalira Morocco n'azaala abaana 9. Ono azadde abaana 10. Ndoza kwe twasemba okulaba mu Uganda ye yazaala 5. Awutugeera kale n'ensonga bwe zityo bwe ziri. Munnange nno ebintu bizibu baaba record ziri wano nga bw'okitegeera. So bwe kityo bwe kiri, musooka okumuwishingirako happy birthdays, muwishingira okuzaala abaana be maama abaana 10. Abagase kubali ababiri bebaana 12 omulundi gumu, myaka 37, omukyala mukulu ono asobola okubanga munnange yevaamu n'azaala abaana abangi abenkanedde bwe batyo. So bwe kitobwe kiri, ebyakatonda munnange si byangu. Ebyakatonda ebyo biba ojja n'ogira n'ogira n'omaliza ng'ekintu kyekyo okikwasaganyiza mulembe mulembe, n'osobola okubanga ekintu okikola nga ky'amaanyi. Kale bwe gutyo bwe guli, agangeze wasoma n'olumwebale nnyo okubanga mutugoberera.